Okay. Mu nsonga eyo nga nfundikira, njala bagabwe nti omuntu yenna ng'oli eyo oyagala enkyukakyuka, ngeri oyagala bwakabaka bwo, nkuwa amagezi gaabuwa: mwesonyiwe ebintu ebimu ebitalina makulu, naddala kyetuyita diversion ku social media. Omuntu bw'agamba nti yayingira NRM, abawa NRM forever. Oba bamumye ssente oba tebamuwadde ssente, abeera wa NRM. Goloza singa baali babaagala nnyo, bandibadde babawa mirimu. Singa baali babaagala nnyo, bandibadde babawadde emirimu. Olwokuba nti Museveni akozesa, kati bwe yali abaagalira yabamala okubakozesa n'amala n'abata. Kati ngenda basaba, omuntu yenna ajja ku social media ng'akaaba, simanyi talina ssente, yeri anonye ssente bamusuubiza, please temumala budde bwammwe na data wammwe. Abo mubaleke, kyebali bagenzi mubali tebakimanyi, kyebali bagenzi bali tebakimanyi. So omuntu wabanga wa NRM nga agenda nti wa NRM, wa NRM forever, tasobola kukyuka. Muleke abeereyo, bakole diversion zaabwe. Bwe banaakuba baletubuulira, abaagala enkyukakyuka bagenda sigalawo, abaali ensimbi bajja zirya, naye nga n'ensimbi zebagenda okulya zibaweddeko, tezikyaliyo. Ekirala, babe ba palamenti bonna betwalonda abali ku ludda oluvuganya, nga newabayo demonstration tasobola gipostinga, nga newabawo kidnap yonna ey'omwana wa People Power gwe bakidnappinze tasobola gipostinga, mu parliament tayogerangako, naye babeera mu campaign zemutategeera. Bambi tebamalirako budde. Munoonye buno kyetuyita dangerous substitute, tumba tukwase wano, tutandike obba promotinga. Temutegana bantu bano. Gwe muba parliament yalondebwa nga yeeyita wa nkyukakyuka, National Unity Platform, tapostinga mwana gwe bakidnappinze, tavaayo kwogera ku kikwata baana, ku kiwamba bantu, ku kitta bantu, ku mbeera y'obufuzi nga bweri, ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka bweri. Totegana. Mugende mu kitundu, muleeteyo omuntu, mumutugambye nti yajja okusobola, ffe tumupromoting, tugende otutuuka wetwagala wali nga tulina buli kimu, kuba ffe tetugenda tuuka mu kalulu era sifa akalulu tetukaliimu. Twetaaga bakulembeze bagenda kutwala gavumenti mu maaso, so si bannabyabufuzi. Nkiddamu, essaawa zino tuli mu kunoonya abantu bagenda kutwala gavumenti mu maaso, so si bannabyabufuzi. Aa, bannabyabufuzi tebakyalina mulamwa, kubanga bo omulimu gwabwe balinga abasuubuzi. Omusuubuzi agenda okusuubula ng'asuubira okufuna amagoba. Kati tetukyagala abantu banoonya magoba, twetaaga abantu bagenda kutwala gavumenti mu maaso. So omuntu yenna ng'ali eyo yeeyita MP, yeeyita kansala, chairman LC5, ku page ya Facebook, ku mukutu gwo gwa Twitter, nga tana kya post, nga tobuuza ni gwakolera. Aa, manya gwakolera yoyo. Akabinja ka Buganda Caucus mu parliament, ennaku zino mbala mutambula, mugenda e Bunyoro, mugenda mu maserengeta ga Uganda, mwogera ku nsonga z'ettaka, naye obubbi bw'ettaka obusinga obungi buli mu Buganda, nga n'amataka g'embiri gatundiddwa. Teri kyemwali mwogeddeko. Ssaabasajja Kabaka obulamu bwe buli matigga, temukyogerangako, wabula muli mu kuzunga kwetoolola gye mwetoolola nga teri wadde abakuba ku mukono. Ekyo nakyo tukimanyi. Katugenda basaba ekigambo kimu, bwe tetugenda tegana nammwe. Ssaabasajja Kabaka, Katonda akyamuwadde obulamu, ajja kubeera wanaaba mukingiriza, era buli kimu akiraba. Naye mbakubira omulawo gutakungula, buli muntu yenna ogenda kwesimira entaana ng'obudde bukyali, kubanga abantu bano balaba, ate abantu baagala nkyukakyuka. Ekiri atabala kyekirya nasigala. Mwe kennyini mujja tuuka okwegayirira abantu bano nga mukyasobola kukola ki, temukyasobola kudda kubaga nti kino kiwedde oba kitandika butandisi. So no mbagambira, tetukyakala nammwe. Mukole effujjo lyammwe, abaana afuka abawambe, mwe nga musirise, naye ng'ate ekyokukola mukimanyi. Museveni tanasire zigenda kufacilitatinga mmwe mpaka, kubanga akimanyi temumwagala. One, and this is the fact, Museveni akimanyi nti abantu bonna bali mu Uganda tebamwagala, ng'ogyeko famire ye n'abaana be. Abasigadde bonna abeesibako bwesibi lwa nsimbi, era bwe batalina nsimbi tebana kyebasobola kukola. Tebamwagala, ekyo kyakimanyi. Naye nga obuuza bana bali ensimbi, tebasobola kukwatagana, tebasobola kukwatagana naffe ne tujjawo gavumenti eyo ne basobola okulya ensimbi zebangali bulungi. Tebasobola kikugamba, kubanga bo omuwulu balina mungi nnyo, buli mwayagala kwejjulirako. Naye ekyo si kyekizibu kyaffe. Ekizibu kyaffe kiri bwe kiti nti omuntu yenna alidde mu ggwanga olukwe ojja kifeesinga. Naye twekuume nga bwe tweyagaliza. Kyolaba nti tokisobola, kisobola kirekera akisobola. Okola kyolina okukola, olugendo tujja dutambula nga bwe tulina odutambula. Ekyokuwa ebiralagala baana bammwe abato ku buwaze bigenda mu maaso mu masomero gonna. Kino kibazze kupapula bye babasindikira ku masomero okusayininga. Bino babikola era Kampala, Mukono, Wakiso, bonna bali mu kuwa abaana bamwe ebiragalalagala. Naye ate bwe nafunyeeko emiranga n'ebiwoobe ebiva mu eastern side of the country, abaana b'abantu bali mu kufa olw'ensonga eyo. Abaana b'abantu bali mu kufa olw'ensonga eyo, naye nga teri wadde ggulire lyogera, muntu yenna ayogera. Nfuna wano abantu abakuba emiranga mu inbox yange, naye nga sisobola bakola ki, kuboogera nabateekawo, naye nga abaana b'abantu bali mu kufa olw'okumala okubateekamu ebiragalalagala ebyo. Kyojala bategeeza ng'olina omwana ali mu ssomero, okubawa ebiragalalagala kugenda mu maaso, naye nga ebiragala bawa bikyamu nnyo eri obulamu bwabwe. Nammwe abazadde abalina abaana abobuwala, abaana bamwe baweebwa ebintu ebitategerekeka ng'abagema kansa wa nabaana, n'ekyo nayo kikyamu. Babaggala nabaana obutaddamu kuzaala. Kino bagezako kikola okuziyiza kukendeeza ku namba y'abantu mu nsi yonna nga bakikola batyo. So nno buli muzadde wegendereze era weebereremu, era musigale nga musabira Ssaabasajja Kabaka asobole okuba nga akengerezebwa na buli muntu yonna gy'oli. Munnange, webere. Mukama bankuumira, takuumira mpeera. Mweraba.